Last born wa President Museveni ebyobufumbo bimutabuseeko kakati nono agenze kuchusa manyage nkubuza ako josinzide webali nyuwe bulidhalo kufayo na gubili ntekateka za fe amauli lagali wa kakati baseba neba nyabu nsobolo kufayo na kutegeza anti wetu jide kumpewo ate gonge dokula bikango boli yao gaka kasa nga mwara wa Museveni asembayo ate mbagira wo wavudeo na asala wo achusa manyage olo yeze buja wakati mongeri eyo kwe yubula. Ono, wakati mchiwandi kocha tugenzo boli yao okufuna kokopi, chigamba ati nina echirubirirwa ekyokukyusa wakati, ekyokukola enchuka chuka wakati mumanya gange. Nti inze, Diana Museveni Kamuntu ali ku PO Box number 921 Kampala. Nti, ntekayo okusaba kwange, eri aba NIRA okuchusa amannya gange, okuva mu Diana Museveni Kamuntu, okugaza mu Diana Museveni Kyaremera. Nti, nkyogera nga nkyasanguza wakati, sikyakozesa erinnya lino, erya Kamuntu, era nsalawo okuva n'olwaleero okukozesa erinnya lya Kyaremera. Nateekako omukono, omukyala Diana Kyaremera Museveni. Wabula wakati mchiwandiko kino, of course wakati mkufefeta kutoyonge dokula bikanga tukola nsobolo kuvayo nengutegeza nti mwana muwarono Diana Museveni wabalukawo obutakanya wetu ogera ku mwami we omukulu Joseph Kamuntu ngono musajja business man eranga nagaganyo yavaya atoboli yao na wasamuwara wa president. Mwana muwara Diana yaingira mbufumbo obutukuvu n'omukulu Geoffrey Kamuntu Mr. Wetu wagira wali mu July wena kuzomezi July nga 24 mu mwaka gwa 2024 norwecho bano buchanga bafumbirigana baba baina abana basatu balambirira okuli mwana muwala omu n'abalenzi babiri norwecho kitegeeza President Museveni ne mama Janet baina abazukulu basatu balambirira mu mwana muwala ono ne mwana mulenzi wabula tuongedde okulabikanga tukitegeerako nti atoboli yao bano bafunamu obusonga songa ebintu n'emitatambula bulungi era ekyabaviddeko okubanga mu kaseera kano tebalima kambugu mu kunnyonnyola mwana muwala ono Diana kwe yali agenda maaso okulabikanga nnyonnyola yavayo nategeza omukutu gwa magazini Rako magazini kwatagana ku nsonga z'abafumbo n'agamba nti yasisinkana mwami Kamuntu mu maka ga sistawe Natasha Karugire era we yamusanga eyo mwana tunamwagala ne batandika obooli yawo okugwa mu mukwano agamba he was a friend to my sister's husband ono yali mukwano gw'omwami wa sister wange netusisinkana mu maka gaabwe mbone mwegomba kubanga yali afanana bulungi atenga mulenzi muwanvu yagogoka bulungi kale nsonga bwe ziri of course yacho siza amanya kakati didi ya Kamuntu tachari kozisa of course ngo muntu obuvunaanyizibwa running as business ezenja ulo akola contracts ezenja ulo abatekeddwa okuvayo natangaza wakati kubichi ebimukwata kensonga bwe ziri kugamba kole ekintu kimu subscribe nga sharing nga commenting fito yongera okulabikanga tokolera okufeta okwa muzinzi yona josinzide mwana wa mama mwana wa tata yenza semaganda Moses Hope ra Kampala Media TV yona josinzide.